I have no apology. Actually, you are saying, is the police apologizing for mishandling journalists? My answer is, I'm very sorry, excuse me, we shall not apologize. But we shall continue helping you. Okuva ssaabaduumizi wa poliisi mu ggwanga Martin Okoth Ochola bwe yategeeza nga bw'atayinza kwetondera bannamawulire olw'abasajja be okubayisanga eky'okuttale, oyinza okugamba nti yali abawalukusa kwongera kubatuntuza. Olunaku lw'eggulo abasirikale ba poliisi bazzeemu okuttukiza okutuntuza bannamawulire bwe babafuyidde kamulali nga bakwata okwekalakaasa kw'abasawo abali mu kugezesebwa nga batambula okutwala okwemulugunya kwabwe eri Paalamenti ku bibasoomooza. Olwaleero bannamawulire nga bayita mu bibiina eby'enjawulo ebibakulembera ssaako n'ebitongole ebirwanira eddembe lyabwe babukeezezza nkokola okulangirira kye bazzaako okwetangira ejjoogo ly'abakwatammundu. Bano bawadde ssaabaduumizi wa poliisi nsalesale okutuuka ssaawa mukaaga ez'ekiro ky'olwa ssabbiiti eno ng'abeetondedde kw'ossa n'okubonereza abasirikale abaafuuyidde bannamawulire kaamulali bw'anaaba takikoze enkeera ku bbalaza baakumukyalirako abannyonnyole oba yaabatuma. Naye tugenda Naguru kukyalira ku mukulu Martin Ochola IGP. Tujja kuba tubategeeza obudde, tetwagala kulabula, bamanye obudde. Naye oba batiya gaasi bamutegese, ffe tujja kujja. Oba kamulali nga bwe bakoze ku bannaffe, twetegese. Naye tujja kujja mu bulungi, tusisinkana IGP tumunnyonnyole ndi pulezidenti byayogera nti kawukumi akyali mu poliisi akyaliyo. Naye tulina ekyala gye tugenda okukyala nga yanjawulo. Situjja na majambiya, wabula tugenda kujja mu kye mumanya nti tujja. Tugenda kujja nga muwogo waggulu nva wakati nku wansi mmere nga tumazeeko. Bannamawulire babulidde bamukwatammundu ng'obutabe ng'anga si kubatya wabula baba wa kitiibwa nabwo ekityo basaanye okweddako nga nabo tebannakyusa katambi. Tubawa nnyo ekitiibwa n'ekyo tusembayo okukola bwe butabatya. So mutwale ekitiibwa ekyo kye tubawanga ky'amaanyi kubanga olunaku lwe tugenda okukyusaamu tukibaggyeko ekitiibwa kye tubawa ogenda kunkuba nkukuba. Kyesimanyi oba binaanyuma nnyo. Of course muyina emmundu fine, naye nsobola okutujja engumi nga n'emmundu n'ekulema okwokinga kubanga nange kuno kwekutikwakwa nga gwe wa poliisi naawe yunifoomu yo giwa ekitiibwa kubanga ositula baagi y'eggwanga otambula nayo, naye lwaki baagi y'eggwanga oba giwandiise bendera y'eggwanga gimalamu ekitiibwa? Omutandisi w'ekitongole ekirwanirira eddembe ly'abannamawulire mu ggwanga ekya Human Rights Network for Journalists, Robert Sempala, agambye nti enfunda nnyingi bazze bawandiikira omukulu Ochola engeri bannamawulire gye batulugunyizibwamu nga tabaanukula era kati kano ke kaseera okubaddamu. Tumuwandiikidde entakera musinkane tumbulire ensonga zino ez'enjawulo ng'atuwajjo kyusi yeebulankanya nga tatte mukago. Webituuse kati agenda tusinkana lwa mpaka kuba talina kyakulondako okujjako tusinkana naye awulize ensonga zaffe ate azikoleko. Ssentebe w'ekibiina ekitaba abakozi ekya National Organization for Trade Union, Wilson Were, naye ategeezezza nti singa Ochola teyeetonda ku lw'abasajja be okusiiwuka empisa era ne babonerezebwa waakwegatta ku bannamawulire ku bbalaza nga bagenda okumukyalira. Ebbanga ddene tubadde tugumiikiriza nnyo okulaba nti wajja kubeerawo embeera ennungi ng'abapoliisi beeyisa bulungi. Kubira omulanga inspekita jeno wa poliisi alina okulaba nti akwata omusirikale amuvunaane. Abaasiibuusa empisa ne bafuuyira kaamulali mu bannamawulire baakutwalibwa mu kkooti era bannamawulire basabiddwa okugatta eddoboozi bwe baba baakumala amampa nti abasirikale bano. Paul Mugaba yabaddeyo ku Radio Delta TV Amasukkulumu.